Shakibu aba mutabani wo ndawoza so amusinga ko experience ku songa ze bintu byo mukwano. Yes, oyinza mu advising otya ku mbeera gya itamu because mu America bakola yedduka nga liriko emyaliro mukaaga naye ng'edduuka eryo kiringa kimoolo omwaliro ogusooka gulimu kategori y'abasajja be batunda babaguza bakyala omwaliro ogwokubiri kategori eyo esingako okuya first floor y'ogusooka omwaliro ogwokusatu butunda abaami abasingako kubasoose wansi n'ogwokuna n'ogwokutaano era nga kuliko ebipande ku buli mulyango birimu kilaasi kati ng'ekipande kisooka ku floor esooka bakugamba bana abasajja be batundira wano omwaliro ogusooka basajja bakozi ate balabika bulungi ati abakyala bwe batuukangako ne basoma ekipande naha bwe naatwala omusajja nga mukozi ate alabika bulungi loza ayinza obutammala nga kintu kimugamba genda ku mwaliro ogudako gulabika gyojja ofuna asingawo kati batuuka ku mwaliro ogwokubiri nga kuliko ekipande kigamba bana abasajja bakozi ate balina ssente mukazi bwe naatwala alina ssente ate nga mukozi bali babadde bakozi balabika bulungi ate bano bakozi ate balina ssente kati omukyala aga era tekijja kummala ekyo tekimmalira ate agenda ku gwokusatu anoonye asingawo kati ku gwokusatu nga bawandiikako bano abasajja betutundira wano bakozi nnyo balina ssente ate balungi nnyo bintu bya Shakibu ebyo bwe nabiwulidde nze manyi bombi bakwano bange zaali njogera naye ne Shakibu naye njogera naye so nafunye omukisa ne twogerako ku conference call nga bonna kwebali omanyi bagamba ebintu byabaagala na bino toteekayo kikyo ate bino bye batubuulira si byebiba ebituufu babeerayo bye besirikidde kakati Shakibu alina ensonga ze ne zaali naye alina ensonga ze kati nze omanyi abantu bano omanyi kiva ne ku byebeesuubiza nga batandika zaali we bafuna obutakkaanya ne Shakibu zaali yalina we bafuna obutakkaanya ne Diamond zaali yalina ekirowoozo nti Diamond bajja kuddiŋŋana maaso keeyo kati ne bateesa ne Shakibu nti abeerewo naafunayo ka spare tire abeerewo nga bw'alindirako naani nooli akwatireko munne ensawo yes kati zaali agenda okulinda ebbanga alaba ono takolaki tajja n'atandika okubeera ne Shakibu ebyaki naye nga noono yali akkiriza okukwata ensawo ya munne n'atandika okubeera ne Shakibu ebya siriyasi kati bw'abeera ne Shakibu ebya siriyasi bafuna ekirowoozo nti bagende bakole eki babawoowe era ne bagenda ne babawoowa era zaali n'akwata bulungi amahale ge n'agawa Shakibu era ne bakkaanya n'okukkaanya nti n'agawa sister Shakibu ne bafuna n'okukkaanya nti kati ne bafuna n'okukkaanya nti Shakibu engeri gy'ali nti yagenda okubeera omukyala ewaka n'erinnya bakole ki balikyuse eyabadde Shakibu n'afuuka Shakira mwami Gashumba nga ali mu kunyolwa kw'amaanyi olw'okufa kwa muzeeyi Mirundi but mu kuwunzika kwe yagambye nti gavumenti yeyasse muzeeyi Mirundi agamba nti muzeeyi Mirundi afudde stress muzeeyi Mirundi mu kubeera nti afudde stress gavumenti nga tekola okuva lwebamugoba mu state house byebimu ku nsonga ezikoze eki ezimuse bati bw'otunuya bagamba nti muzeeyi Mirundi afudde alina emyaka 67 really nze ndaba nti omuntu bw'aba abadde alina emyaka 67 naffe ng'aba famire anytime tuba tusuubira okukola ki okugenda tuba tumusuubira okugenda lakuba ekyenjawulo because bangi abafa nga tebagituusizza so kyenjagala abanayuganda basooke babe nti ate ye maama wa akyaliyo no ekyo kibi once in a while tetusobola byesigamako nti waliwo awangadde ng'alina emyaka 10 so tetusobola kuvaayo ne tukola overall nti banayuganda bafa balina emyaka 10 oyo abawomu so my message goes to mwami Frank Gashumba n'abantu abalala bonna ab'enjawulo because nawuliddeyo n'abagamba nti buli muntu kasuku gwakolako interview ye yafa so this message goes to all those people n'abagwa mu kkowe eryo ngenda kusooka ne mwami Gashumba eyagambye nti gavumenti yesaani tamale Mirundi tamale Mirundi abadde aweereza gavumenti kituufu ng'ayagalwa abantu aba NRM n'ayagalwa n'aba opposition because sometimes abadde teyeekubira abadde agezaako okubeera controversial but kukyamuse afudde alina emyaka 67 mwemba siri mistaken but abadde mu 6+
of which fenga abana Uganda tuba tola ba wanga de chikolachi echimara bine bilala byonna byandise mu badde jakubachi badde jakuba excess yes ate abadde nomuladde wengo nobuladde wengo mpo mtu bwakulira myaka wabawe bitundu ebigenda bikolachi binafua. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kubuza ko yonajo sinzira kubiranga otulaba amanyanga bulijjo nze umalukatumba. Tusinzira wano mu Dubai okubeera nti tubatuusaako video zaffe ez'enjawulo ebigenda maaso mu ggwanga. Yes, so Muzeyi Musa waali tugenda kuba tumulungula mu nsonga ez'enjawulo bingi ebiba happenings throughout the week naddala ebyamawulire agasembyeyo ag'okufa kwa Muzeyi Mirundi tusaba abafamire abagumye mulimu eby'ekiteezi mulimu ebya Shakibu nendoza tujja tandikira ku bya Shakibu then tukoleki tujenga tubiumba umba mpola mpola over the week awalo bu video bwayitingana obwa Shakibu nga ye mulugunya ku ngeri omwagala we zali jya mu isamu oluvanywa lokuba nti Diamond yajja ku mukolo gwani gwa muwala we agamba nti kimuwa mental health embi oshegera akugwe Shakibu aba mutabaniwo ndawoza so omusinga ko experience ku songa ze bintu byomukwano yes oyinza mu advising otya ku mbeera gyayitamu because ye agamba nti zali bwakyaza Diamond wakabimuluma ekisooka abantu bakola bu video nga bamwogerako byonna bidisturbinga healthy ye ngaki ng'omuntu tebagaya wasibwa so what do you have to say about this kyenyeza mugamba kozi nyinza munyumiza bunyumiza kabozi waliwo mukwano gwange yanyumiza tiwobo yagala tegeera abakyala aye tewetaga nnyo kwestressinga naye bwofuna picture y'abakyala entuufu waliwo ebintu ebimu byotunuulira n'obireka n'omanya nti kino kirina kubeera bwekityo waliwo mukwano gwange yanyumiza nti mu America bakola yedduuka nga liriko emyaliro mukaaga naye ng'edduuka eryo kiringa kimmoolo omwaliro ogusooka gulimu kategori y'abasajja be batunda babaguza abakyala omwaliro ogwokubiri kategori eyesingako ku ya first floor yogusooka omwaliro ogwokusatu butunda abaami abasingako ku basoose wansi n'ogwokuna n'ogwokutaano era nga kuliko ebipande ku buli mulyango birimu kirasi kati ng'ekipande kisooka ku fula esooka bakugamba bano abasajja be batundira wano omwaliro ogusooka basajja bakozi ate balabika bulungi ati abakyala bwe batuukangako ne basoma ekipande naha wenaatwala omusajja nga mukozi ate alabika bulungi loza ayinza obutammala nga kintu kimugamba genda ku mwaliro ogudako kulabika gyojofuna asingawo kati batuuka ku mwaliro ogwokubiri nga kuliko ekipande kigamba bano abasajja bakozi ate balina ssente mukazi wenaatwala alina ssente ate nga mukozi bali babadde bakozi balabika bulungi ate bano bakozi ate balina ssente kati omukyala aga era tekijja kummala ekyo tekimmalira ate agenda ku gwokusatu anoonya asingawo kati ku gwokusatu nga bawandiikako bano abasajja betutundira wano bakozi nnyo balina ssente ate balungi nnyo kati abakazi abasingaga bwe batuukaawo basooka ne beesika n'agamba wano wennyina okkoma kabanzigulire enguleyo omwami omwo babampeeyo omunsasule twale kati ate nga baga kati olaba ono w'omwaliro gwokuna alabika bulungi nnyo mukozi ate alina ne ssente kisaika bwe ntuuka ku gwokutaano ate ngenda sangayo asingako kati bwe batuuka ku gwokutaano kuliko ekipande kigamba abasajja be tutundira wano balina ssente bakozi nnyo bakola emirimu gy'awaka ate baagala abaana kati abakazi bonna abo bandibadde bakoma tufunya alina buli kimu ayagala abaana n'emirimu gy'ewakaje kuyambako naye nga bayitawo ku mwaliro gwokutaano ne bagenda ku gw'omukaaga wajolaga ogezaako olulaga nti akazi tebamatira kati nze nkulaga shafikake kwerali amanye kikyalina mukyala we yoyo genda maaso kati bwe batuuka bayitawo bonna ne bagenda ku mwaliro gw'omukaaga nga bagamba olaba ogwokutaano balina buli kimu kye twetaaga kitegeeza ogw'omukaaga nja kuba nfunye kyonna kye neetaaga kati nga ku mwaliro gw'omukaaga kuliko ekipande kigamba guno omwaliro gw'omukaaga twakuteekawo okulaga abakyala nti teri kyosobola bakolera ne basiima era teguliko musajja yenna kyokka ng'ate tekuli password ekuzzaayo wansi hey! Osobola kuddayo hey! Oh!
ensi terikunda waguru era bonna bafulumanga tebalina basajja kati Shafiki baba Shakib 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 sorry agume abo be bakyala tulaba ita kumyaliro giryeta nga stilu tebamatidde kakati naye ali mwegu ogumu kwenje emyaliro awolidi ompadde akaboozi abo be bakyala edduka liliwa bali kola mu America abantu bavira yao abakyala bavira yao lwabutamatira tebamatira tolina kyosobola kubakolera nekiba matiza mu bulamu n'agamba nti nze ABCD era waliwo abagamba nze owanga matiza naye nga muli munda ayinamu kali akagamba naye nsinga nafuna bwati oba singa nafuna omuwanvu oba singa nafuna omweru oba singa nafuna omuzungu oba omunigeria eva babera sokati babera awo buli kaseera bano ekisinga kati omukulu oyo nze sina kyenyinza mugamba kisinga kawo abo bebakyala saa ino kubelawo nga abamanyi ayina okubanga abamanyi anyway tuli ku UG Mike Media tuli ne Mzei Musa obubaka obubadde bwa Shakib Dumba Faruku nkutumiddeko nnyo Headmaster Brain Train Academy awe Bandwe okyamira ku kyennatete balina abasomesa abalungi abajja kubeera nga bawa omwana we ebyenjigiriza eby'omulembe Ingo Tours and Travel omukulu basimu ogenza abategeeza nti balina services ez'omulembe gwe wenna awangalya amawanga g'ebweru nga wandyetaze airport pick up toyagala takulinnya muntu gw'otamanyi for security reasons we balinnya okubeera nti bakupiikinga ku kisaawe yes bakutuuse ku famire yo ekureceivinga bulungi ate basobola n'okutambuza ku lunaku lwoba oyagadde otambuzako famire yo gitwalako banga muzu toyina moroka oba ogiyina naye toyina driver wetaaga omuntu agenda okuvuga obulungi ate mu moroka egenda okuweesa ekitiibwa so abakulu bano aba Ingo Tours and Travel balinnya okubeera nti bakuyambako mu ki mu mbeere n'okulambuza ebifo ebyenjawulo mu Kampala okitegeera manyi tumala ebbanga ddene ebweru naye nga tomanyi Kampala bwakola ki bwafaanana so abakulu bano bakola ki babimanyi ate bw'otuula mu mmoloka zaabwe waliwo emmoloka gy'otuulamu driver abavuga ate bw'ayongereza ku mboozi gye mukola ki gyemunyumya taba wana kadde mwina ne program olusi naba natandika no basombera ababbi olw'okuba onyumiza ku bizinensi zo ng'akola ki so abantu bano beesigwa mu kintu kino bakiruddemu ebbanga bakinamuki bakinamu experience azalina bwazizi ku nsonga za visa ne outpass we ali nnyo okubeera nti akuyambako gwe wenna ali wano mu Dubai nga oyagala okubeera nti odde Uganda winabu sikoni mu visa yo passport yakubulako waali nnyo okubeera nti akola ki nti abikolako so ebintu bya Shakib ebyo we nabiwulidde nze manyi bombi bakwano bange zali njogera naye ne Shakib naye njogera naye so nafunye omukisa ne twogerako ku conference call nga bonna kwebali omanyi bagamba ebintu byabaagalana bino toteekayo kikyo ate bino bye batubuulira si bye biba ebituufu kakati Shakib ayina ensonga ze ne Zali naye ayina ensonga ze kati nze omanyi abantu bano omanyi kivane ku bye beesuubiza nga batandika Zali we bafuna obutakkaanya ne Shakib Zali yayina we bafuna obutakkaanya ne Diamond Zali yayina ekirowoozo nti Diamond bajja kuddiŋŋana maaso keeyo kati ne bateesa ne Shakib nti abeerewo n'afunayo ka spare tire abeerewo nga bw'alindirako naani nooli akwatireko munne ensawo yes kati Zali agenda okulinda ebbanga alaba ono takola ki tajja n'atandika okubeera ne Shakib ebyaki naye nga noono yali akkiriza okukwata ensawo ya munne n'atandika okubeera ne Shakib ebya sirias kati bw'abeera ne Shakib ebya sirias bafuna ekirowoozo nti bagende bakole ki babawoowe era ne bagenda ne babawoowa era Zali n'akwata bulungi amahale ge n'agawa Shakib era ne bakkaanya n'okukkaanya nti n'agawa sister Shakib ne bafuna n'okukkaanya nti kati ne bafuna n'okukkaanya nti Shakib engeri gy'ali nti yagenda okubeera omukyala ewaka n'erinnya bakole ki balikyuse eyabadde Shakib n'afuuka Shakira bamugaseke eryomukyala Hajati awowebbwa era okumanya Shakira yasaba amahale mangi Zali tumumanyi mukyala mugagga ne gaamulemerera okuwaayo gonna n'amusaba aweeko mu installment Shakib ne batandika obufumbo obuki obutukufu Hajati Shakira
Nani? Ne Shakibu. Ne Zari. Sorry, yeah. Ochegera. Yes. Kakati lubata andiko obufumbo. Ila nga umanye mindu biyaba fumbo. Mm. Bafunamu obutakanya angachi. Ila abantu mubi ndwe bia njaulo. Kakati Shakira. Gwe muma nyinga Shakibu. Shakibu, yes. Ayi ingire bibina bine biyaba chara. Nigina. Ebya nigina. Mm. Kati bwafubu ayi ingira nigina. Atuke tisara nga ya afuruma. Uh-huh. Afuna yobu sente bwe. Mm. Yebu za kumuami we. Ntinafunye yobu sente. Ulabo utia bonyonge lako ni tunengula yaka poloti. Mm. Nange nemba kwa ni evi ndwe bia nengo mchara. Enda kuzino guno mwende guachi. Ayongele kusente yechichara. Hei, guaba chara. Zari ya Ghana. Mm. Kati Shakira atani kwa kulaba ngo mwami wata msupporti inga. Ochibuli niza bino. Mm. Sibi yange. Mkulira. Mwabula ituwa detu ogera bo. Naba mpichi demu. Yes, edibaruma. Nebya zari na vienge na bide. Tabino. Mm. Ndikubia Shakibu. Mkulira Shakira. Yafuka Shakira nga tuse. Ya owe wanebamu yes. Wana mahali. Shakira. Ochidiro uzo che yafuna. Mm. Naga anti. Zari wabaga nyo kumsupporti inga. Ngule yaka poloti. Mm. Kankule yaka duka. Umuna avasete zange ezechi. Ezechi chala. Ezechi chala. Kati Zari agamba nti okuva Shakibu we yatandika okukola ng'afunye akaduuka tafugika. Era yakoze ne statement n'agamba nti omukazi yenna bw'atandika okukola atandika okubeera nga takyawulira ki musajja. Nti Shakibu okuva lwe yakola edduuka takola ki? Okuba awulira obulamu akola ki? Abusobola. Ate nga ne Shakibu naye agamba nti ebizibu yali atandise okuyitamu nga biki? Bingi. Ate nga laba Zari agenda mwefuulira maaso awo. Okiwuliriza. Ng'alowooza ensawo gy'abadde asitudde nnyini yaagyo. Kuba ebirooto bya Shakibu yali ebirooto bye yali ayagala kubeera mbeerera paka. Kati bw'ayingira mu bufumbo ebirooto bye byonna ne bikola ki? Ne bisiraana. Ne bisiraana. Kati atuuka ate ng'ayagala azaalire kwani? Ku Zari. Naye ng'ate Zari tannayagala ku receivinga mwana. Aine subi nti Diamond agenda kola ki? Kudda. Agenda kudda. Batandika family planning. Uh-huh. Basokera kwene mpeke y'omwezi ene ya Chinese peel. Nga Shakira ya Amira. Shakibu ya Ajimira kwe amanyidwa nga Shakira. Nemuyisa bubi nnyo nga alwa mu nsonga. Mpulira. Bwe yamuyisa obubi n'afuna ekirowoozo n'agivaako. Mm. Nadda kaki kaweta kana ak'okumukono. Nadda kaweta ak'okumukono. Omwami we Zari nga yasasula byonna ebyo. Bwe yadda kaweta nako ne kakola ki? Ne kamuyisa bubi. Kati bwe kamuyisa obubi. Kamulisa mu nsonga Zari naye ate bw'agenda bw'akola ki? Bw'ayende bali olw'okuba omukyala tava mu ki? Tava mu nsonga. Olwo nga basooka na kuzipostina postina. Okitegeera? Nazo ne bazivaako nga zikola ki? Nga zimuyisa bubi. Kakati ebisinga okuluma Shakibu nti agumidde bino byonna. Naye omwami amulaga atamu. Naye omwami amulaga atamukola ki? Tamulabawo. Tamubalaamu magezi. Okiwuliriza mu mbeera eyo. So, nze bwe navudde ku simu, ekintu kya Sister Shakibu kyankutteko nnyo. Nga bonna bavuddeko nazeemu ne nkubiraani, Shakibu. Shakibu. Ne mugamba Shakibu olaba obufumbo buno obulaba, okubuwangaalamu, abakazi tebasiima. Naye ky'olina okukola, weebuulirire. Yeah. Obeere nga bw'olaba bba wa Bad Black oba mukyala wa Bad Black. Mukyala Bad Black. Omwami oyo, omukyala oyo mulaba, afumbye. Bad Black si musajja mwangu. Bad Black si musajja mwangu. Naye gw'olaba mukyala wa Bad Black awangadde mu maka. So kyenyinza okugamba Shakibu. Sister wange oyo Shakira. Oba bakyuseemu kati bamuweemu Bad Black. Nedda asooka agume obufumbo si bwangu. Olaba ekyennyanja. Kibeera mu mazzi mwe kiwangalya. Oli asanzeeko ebyennyanja ku lukalu nga bigamba baaba. Ekiri mazzi eyo kika. Ennyanja ne bwetabanguka etya ebyennyanja bisigalayo mazzi. So kye ngamba Shakibu agume ajja afuna ekituufu mu maaso abeere mu bufumbo obufumbo bwe butyo bumiikiriza buwangula bingi olabira ku mukyala wa Bad Black. Mukyala Bad Black atavangayo complaininga yaguma wadde n'omulundi n'oguki yabigumira gwomanya bizibu Bad Black byamutuusamu. Akakuba neteko oyo. Bad Black tukimanyi bulungi nti nnyo omulimu. Ayogera ebigambo ebisajja. Omulimu gwa Bad Black tukimanyi bulungi nti gwa kutunda kaboozi. Omanyi nti nno mukyala wa Bad Black azukusa ne Bad Black ekironge simu evuga yaba kasitoma. Yagimutwalira. N'amugamba owaayi. Waliwo nno akubye essimu ayagala short. Namugulira n'omugulira ng'anyusa ekiro. Namukubi n'amuzukusa ne mugamba waliwo akubye essimu ayagala short.
na mchala badi bulaka ya kolachi oyabagumye yamanya anti omukazi gwe natufumbirwa omusajja gwe nafumbirwa atula kabozi zibalabirira jaja sente zibalabirira era tabijja mu tabiteka mu feeling iyo na rent na ye ekiremye Shakib okutegeera inti obufumbo bwe yayingira ainayo bawa mchalawe bawa mchalawe kugamba aliyo nga chigumaza spare tire kachatobu ekirala naleto obufumbo bwe mu mawulire fere tuna che tugenda ku advising abo masulira abantu nafo bwaffe bwatule madda oshubuliriza netuguma oshubuliriza tubutwala mawulire ate ekintu ekyasinze okunyeza ku media kino bana simanyi walaba ebintu ebyagudde ku Shakibu singa byagudde ku Zali nga Zali yeyaleese omuwala ewaka wandirabye social media bwewuma social media eberwana lutalo mama nyabo singa tunafuna kutulo lwa lwabakyala awo nayo olwensonga nti byagudde ku Shakira okiwuliriza teri yefira nyega oshegera so mu mbeere eyo nze sister wa Shakibu nkwadde amagezi agome guma buliwowulira nga obufumbo bukalubye kubira ku mukyalo wa Bad Black akwa advising akoza atyo okuwangala mufumbo okiwuliriza kuba yabu inamu experience nze siwulira nga mukyalo wa Bad Black nga complaininga ale naye bambi Bad Black tukwebaza bulungi webale kuyisa bulungi baana baffe ab'obulenzi okiwuliriza webale bayisa bulungi naye ne maliza nga ngamba Zali kasita naabo ozadde balenzi nawe batabani bo bali bibakola banabi bakola yes Zali byonna byokola sister waffe Shakib gwe watuuma Shakira nga amaze okuyingira mu bufumbo bwo ffe nga abafamire tukuweereza obubaka nti kasita naawe ozadde balenzi naawe ojja kirowoozaako naawe abaana bo bagenda kukula ababulenzi bafumbirwe owuliriza nabo be bafumbiddwa balete babaabwe muki mu nyumba baneza litomanyi buba bweriruma babafule basista obujja buluma okibuliriza kitowolera obujja buluma goma nche kitegeeza okubeera nga bawo oba mukyalawo ayina abasajja babiri atenga mwebeera na ku social media atenga video zigenda ne social media byonna ate baneteri kiruma ng'oli musajja mukyalawo nga ayina omusajja omulala ebbali ng'ate omusajja gw'ayina akusinga ssente omanyi ekintu kyekitegeeza okubeera nti ex wa mukyalawo akusinga buli kimu nga mukyalawo akusinga ssente ate ne ex we akusinga ayina ssente naye nze muganda wange ayagala abaana kyenyinza okugamba tugume kasita olinayo akabizinensi n'ebibiina by'abakyala bino binigi natobivaamu akalabirira n'akaweta kobadde wa saamu ak'emyaka etaano nago kajeemu ate tapapa ojja kufuna omusajja agenda okwandasitandinga naye era agenda ogenda funa omusajja agenda okuvaluwinga ng'omukyala mu bulamu edduuka lyo tolijjaawo sigala ng'okola kuba guno omulembe gwaki omulembe gw'abakyala ate omulembe gw'abakyala kulaga basajja nti naffe katusobola okukola ki okwekolerera nina ennaku n'obusungu bungi ku ki ku mutima naye Shakib guma oyo omusajja Zali ajja kujja ku mavivi ng'akwetondera yes ate kyenkwagaddeko teweeraguzalaguza omanyi abakyala obufumbo ebubalema bagenda nnyo mu bintu by'okweraguzalaguza naye bambi Shakira akuumye obuntu bulamu era omusajja yenna agenda okwewangulira Shakira agenda kuba atutte house material naye kimanyi n'eddoge ly'abakyala ennaku zino terikyakola abayayi baali fulula batya ndekunyumizeeko eddobali fulula batyaobufumbo anti edda bagamba nga basenga be babuulirira abaana baabwe ab'obuwala engeri gye balina okukuumamu omukwano n'okubyako bye bakola abasajja babaagala ennyo yamaze eri gyewanyumizaey'omusawo aa eno ndala kati abakyala bwe babuulira nga abaana abagenda ofumbirwa balina bye babagamba nga okusooka nti bw'oba ofumbiddwa mu maka onaaba ebigere amazzi g'onaabye ebigere n'otawaaza ogateeka mu nva omusajja n'alya balina kye basooka oba basookanga kusala enjala ne bazookya oba n'enviiri nti muteere mu mmere
Doza bagenda okulaba generation yese abasajja tebikyabakwata baba kyawa banoba. Ne babaga kati banabenga ebigere amazzi ge banabye obukyafu n'okutawaza. Batekeko munva. Omusajja jamu agala nnyo. Kati oba abasajja ani yababuusa. Ne babagamba waliwo bwe bagamba bw'abeera yeekoonya akagere. Omukyala ng'ali mu bufumbo ayagala omusajja amwagale nnyo asobola okuteeka akanyama mu mbugo. Ng'ali mu mbeera ze z'ekikyala. Kamalayo banaku bbiri oba ssatu bw'akajjayo n'akasiika n'akawa omusajja n'alya. Kati oba wavaayo kkojje yakoppa ebibuuzo ne bagamba abaana ab'obulenzi abakyala mutandike kubagwa bbakuli. Kubanga gye babadde beesiga obbalogesa. Kati bw'oba eddogo ly'obadde okola nti omusajja bw'alikombako ajja kwagala nnyo obulamu bwe bwonna akyawe ne bajja be bonna. Ate omusajja n'akulaga nti aligudde ebbakuli aliridde live. Kati awo abakyala ne basigala nga beebuuza kiki ekyokukola era ne batandika okunoba babakyawa tebatereera ava wano n'adda wano era eddogo ne lifuluka. Kati nawulidde yeppya abakyala lye baayiyiza naye sinabakakasa nnyo bagamba. Mbu kati omukyala kyakola bw'alaba omusajja tatereera mu maka bakyawagana bayombayomba mbu basenga baabagambye kabbi akasembayo bw'aba agenza okweyamba alina okukabaka alina okukakalirira alina okukasa n'atabula mu nva omusajja atali mukyawa awo we twatuuse. Kati mukulu Shafiko oba omuwa magezi ki kweri eddogo terikyakola abayaye baali fuludde. Bakojja basomola obukodyo abayaye ne babagamba kaakati kye basinga okukozesa kuloga abaana abalenzi wansi kubaliisa nkudi. Kaakati abalenzi batandika byebiriyo era bw'ogenda mu mikolo gy'abasenga ku mbaga bye babuulirira abaana mu kisenge kyekyo kye babakuutira mwana wange teweerabiranga mu luwombo oteekamu kano. Oluwombo lw'enkoko oteeka mu kano mudoodo mu kano kagenda mu kinyeebwa kati nawulidde kano kaluwombo lwebawa abakulu nga bazze ku mikolo bateekabyebibeeramu byonna mubeeramu kati kweno generation simanyi bwe batuuse naye nze we nakoma okumanya nga byebyo ebyenkudi nga muluwombo njagala onyonyole bulungi nga bateekamu ki mu luwombo lwebawa ezivuddeko ku gundi sitepu gye bakomyeko babadde baddira kanyama omugole n'akassa wansi ng'ali mu nsonga ne kamalayo akifi oluwombo lwe bawa abakuwa nga bazze ku mikolo abakyala badde baddira akanyama ennyama eno yente ennyama gyonna gye banaafumba bwe kiba kifi kya nkoko oba luwombo lunaaba lwa nkoko oba lwa nte kyateekayo bwe bayanakiteeka mu bitundu byebyekyama ng'ali mu nsonga ennaku ssatu ng'ali mu nsonga buli baba bagenda okweyamba asooka n'akajjayo n'akazzaayo ng'amaliriza n'ayambala paadi kati bw'atuuka okufumba oluwombo alina okukajjayo n'akasalaasala n'akatabula mu luwombo abako ne bagwa eddalu ne bafuna omukwano gwe bagamba ogw'ekimemete bye tubadde nga tulya ne tusolobeza ne musolobeza naye babikulisaako omukwano ne muleeta okwanjula n'osanga omuka ayanjula ng'aleese emmeeza zikoma eri ente ekiraalo kikoma eri biki kaakati bakojja baabifulula era akadagala ako abasajja bwagwe bakulu ngenda owulira nti yazzeeyo okunona ebintu kiri kye baamuliisa nga kifuluse kyali ekyo kinti bakyankalanya agenda nakunona bintu omukoo yagenza okunona tobalaba abanona ebintu eddogo lyafuluka ate baba tebalidde luwombo baba awe tutuuse naye kati siteepu eno gye baleese mugirinde era kaigenda kuba nkambwe enewe bwe bityo webiri tuline Muzeeyi Musa yewammwe ate tunaakolaki zemboozi zaayinawo okyayagala sisita Shafiki afuna eddagala tomwagaliza bufumbo mbere wembanga mutuusaawo kasimu eyo mumpolampola wembanga mutuusaawo kati mbula n'okukubira mukyala wange waka mugaye waisanga waawo bwebibanga bye batuliisaamba sisita Shafiki sisita Shakira wanemukubiddeko n'omugamba akakodyo kaakano omwami zaali ajja terera mu bufumbo kiba kisusse lwaki omwana munno oba omufiirako bw'otyo awo kiba kigenze wala basenga bwe batutuusizaawo enewe bane tulino mu kunyolwa Muzeeyi Mirundi yatuvudde ku maaso kitalo nnyo ba abadde omu ku basajja aboogera nti tebeerya ntama musajja omwogezi ate erya ntama naye nga bw'omanyi nti Uganda yaffe naye tuba biseera bya nnaku era wabaawo ebiyitaayita mu ku social media yeah. By the way, nalabye Mwami Gashumba
nga ali mukunyolwa kwa amaanyi olw'okufa kwa muzeeyi mirundi. But mukuwunzika kwe yagambye nti government yeyasse muzeeyi mirundi. Agamba nti muzeeyi mirundi afudde stress. Muzeeyi mirundi mukubeera nti afudde stress gavumenti nga tekola okuva lwe bamugoba mu state house byebimu ku nsonga ezikoze eki ezimuse. But bw'otunuulira bagamba nti muzeeyi mirundi afudde alina emyaka 67. Really nze ndaba nti omuntu bw'aba abadde alina emyaka 67 naffe ng'abafamily anytime tuba tusuubira okukola ki okugenda tuba tumusuubira okugenda akuba ekyenjawulo because bangi abafa nga tebagituusizza so kyenjagala abanayuganda basoke babe nti ate ye maama waakyaliyo no ekyo kibi once in a while tetusobola byesigamako nti waliwo awanga ddenga alina emyaka 10 so tetusobola vayo ne tukola overallnti banayuganda bafa balina emyaka 10 oyo abawomu so my message goes to mwami Franka Gashumba n'abantu abalala bonna abenjawulo because nawuliddeyo n'abagamba nti buli muntu kasuku gwakolako interview ye yafa so this message goes to all those people n'abagwa mukowe eryo ngenda kusooka ne mwami Gashumba yagambye nti gavumenti yesaani tamale mirundi tamale mirundi abadde aweereza gavumenti kituufu ng'ayagalwa abantu aba NRM n'ayagalwa n'aba opposition because sometimes abadde teyeekubira abadde agezaako okubeera controversial but kukyamuse afudde alina emyaka 67 mwemba siri mistaken but abadde mu 6 plus of which fenga abanayuganda tuba tuwala bawangadde ekikolaki ekimala bino ebirala byonna byeyandiiseemu ebadde ejja kuba ki ebadde ejja kuba excess ate abadde n'obulwadde bwengo omuntu omuntu bwakulira mu myaka wabaawo ebitundu ebigenda bikola ki binafuwa nja kusooka okwetondera abafamire sirina kibi kyengenda kwogera ku mugenzi kuba sirina kyemmanyi ebisigadde I can understand him ng'omuntu abadde mumawulire n'omuntu abadde living his life speaking up his mind era ntuuswa okusaasira eri muganda wange Tamale Junior nange kamusaasireko Tamale Junior oyo nalinga customer wange ku mbeera eyo neŋŋamba mwami Gashumba nti tuleme okufa kwa mwami mirundi tuleme kussa ku gavumenti mwami mirundi abadde atuuse tabadde imoto nti agenda kubeerawo eppaka ebbanga ki ebbanga lyonna then to those people abagamba nti kasuku gwakola nabo interview yaafa no bw'otunuulira abantu bwebambadde musibako abantu bemusibako kasuku nti bakoze nabo interview be bafa bonna badde bakuliridde emyaka yuchuli yali akuze ekyokubiri yuchuli nga ye ye kennyini ng'amala okukola vidiyo neyensibira mu kisenge n'agamba nti baneeno nagikoze naye simanyi oba nensigaza nga ndiki nga ndi mulamu ng'olute oluusi ne vidiyo ezasinga omuleetera obuzibu yazikola ng'ali yekka nga ye yeetunuzaamu kamera nga ki ng'omuntu bw'otunuulira mwami Katolo Bwama omugenzi yalina ebirwadde byenga ki ng'omuntu okiwuliriza naffe kakati tubasibeko nti mwali mususa okumulangira omutima gwe mwamusondera because nakyo kyamulumanga nnyo ng'ate abantu bagamba anko kato teweewuuba nnyo omutima gwaffe ojja gukola ki ojja guteekako damage kuba ffe twagusonda okyegera omulala yali ani awo so it was Tamale yichuli ne gundi ne Isima so these people badde bakuliridde emyaka ekyokubiri if you say nti gwakolako interview yaafa bakola nabo ku ttiimu ya Toka Ntoko bo nga tebafanga ate nga tusuubira nti baabadde aludde nabo ki ebbanga eddene so nze to me when I had this information we nawulidde bino ebintu omanyi abanayuganda balina problem nti omuntu gwe balaba ng'ali waggulu bafunayo okuleeta ebyo ebinamunafuya kati abanayuganda balina nnyo endowooza olw'ensonga nti Kasuku tavaayo ku speaking his political side balina nnyo endowooza nti Kasuku waaki wasaidi eri okitegeera olw'okuba bamusuubira okuba nti yeyandiyogedde ebibaluma but this people kyebalina okutegeera nti buli muntu akontributinga ku struggle mu ngeri ye Kasuku akyaza aboogerera gavumenti then n'akyaza n'abaaki n'agabana gavumenti ekyo kyokka eyo contribution because twamanyi mafusimu ameka gaafuna agamu intimidatinga nti toddamu kyaza ono taddamu kyaza ono but still n'asigala ng'akola ki ng'abakyaza he has always said it openly nti yegomba okukyaza ku Bobi Wine of recently yakyazizza Banjo muganda wa Bobi Wine okitegeera yandibadde tamukyaza yandibadde tamuwaaki tamuwa platform because Banjo tasobola kuva ku interview nga tayogedde kwani
ngatayagadde ku Bobi Wine. So bannayuganda nandisabye nti tukyuse mindset tuve mu bintu bino ebya superstition ebyendowooza ez'edda. Tugenda kunafuya abantu abadde balina kyebongera ku ki kyebongera ku ggwanga. You don't know how many people ono guy ba inspiring ze nga badde tebalina mirimu naba inspiring okujja ku ki nti bakole YouTube. Tumanyi families mmeka zaabezezawo babagoba ku ddembe but nakuŋŋaanya abantu be yali akola nabo n'abalaga nti still tusobola okusigala nga tustandinga. So you people tugezeeko okuthinkinga twice nga tukola ki nga tunafuya abantu. Oshegera kiki oyinza okwogera ku mwami Mirundi? Mwami Mirundi sina kyamaanyi kyenyinza mwogerako okujjako okusasira abafamire ye. Kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala. Abo n'abaana baalinga bakasitoma abange nga bato. Mirundi ne busisita bwe obuddaka awo wonna ngaobasala mbasaasira. Yes, balinga bakasitoma abange mbasaasira nnyo, kitalo kitalo nnyo ddala. Ne maama waabwe bamaama abalala mbadde sibamanyi naye mbadde manyi maama wooyo. So nange banguzanga obutabo bwa lutalo lwa pirawo ebiseera ebyo ndozo ba mumula katemaa Mirundi bwe yawandiika maama waabwe yabuleetanga n'abunguzanga bunnyumira nnyo nga buli mu stories nyuma. Nga we nagambye nti Uganda omuntu bwafa tuba munnaku batte wabula buyitaayitamu. Ekyasinza okunneewunyisa yadde mwami Muyanga Lutaaya yakaabye amaziga but liyali njagala kusooka kwebuuza mwami Lutaaya nga yakisusizza nnyo yakaabye amaziga ate nga alina earphone mu matu neneebuuza wadde owuliriza mupiira wadde oteze birango okumpaminga oba babadde barekodinga mu rekodingi kwanza nalaiga fesa eri ku kamera kwenyini kati kyesaategedde kuba yagambye alina ne YouTube channel mwami Mirundi yamutwala ewa Hamu n'amugulira kamera kati kyesaategedde yadde ali mu kontenti yadde akola kontenti wa channel ye awo kyannemye otegeera obulungi liyali saakitegedde bulungi kyannemye kubanga awo yadde akaaba amaziga nga ate earphone ziri mmatu nga mwami Miyanga akaaba bw'awuliriza omupiira ateze birango ku CBS bw'awulira oba ddala omufugu akaabira ddala kituufu yafudde banamubika mu birango kabadi kyakaabadde wano but the good thing era sikyanga okaabira mu live okujjako ng'oli muzanyi wa filimu the good thing ya munamawulire anytime from now tumusuubira okujja ku set ajja kunnyonnyola what was the problem here. Ajja kubasiye ye recordings ngoli yamuteze kamera. Yes. Ane ekirala nze nyina ekirala kye ndaba mu YouTuber kye bakola Muzeyi Mirundi alade mukwano gw'abantu bangi. Naye neebuuza ba YouTube oluusi obulwa ne interest entuufu ebeemuleese ku lumbe. Nogwa obazze kusaasira ku famire y'omugenzi. Obazze kukwata content. Because nze mukwano gwange bwafa n'amaanyi agashooting agambula okitegeera mukwano gwange bwafiirwa twatawe n'amaanyi agashooting agambula okitegeera but ba YouTuber be Uganda basigala bakyalina amaanyi okitegeera nakoze nabyakyo kedda waalingawo ne kalica nti omulambo tebagukuba bifaana however much nti twasoma amawulire owamawulire olina okubeera solid but naffe tuli bantu waliwo otuuka n'omenyeka omutima so I don't know oba mwagala tukakasa nti emitima giba tegimenyese gyaguma nnyo anyway baguma emitima ekyo tukireke balina ensonga zaabwe so lastly ndoza tujja sembyayo ensonga z'ekiteezo ezo abantu bangi baafudde era tusaba emyoyo gy'abagenzi omukama agiramuza ekisa because kimenya omutima okugamba omuntu naddala betunyumiza wano wetuwangaalira ku kyeyo bw'ogamba omuntu nti ewaffe abantu baafudde kasasiro abuuza liyale how kyahappeninze kitya kino how did it come kyetuyambako nti olina kinnyonnyola ennyo n'ojjayo ne zividiyo okulaga omuntu nti ddala abantu bwe baafudde ki baafudde kasasiro olina okinnyonnyola ennyo bwe nalabye prime minister ng'akyaddeko kuba eri abantu bano mu submission ye yagambye nti yakereyo okujja because president yadde amutumye ku mukolo gwa archbishop neebuuza ddala gavument priority eriwa priority ebeera etya ku mukolo gw'okusaaka archbishop bafa singa baakubikidde Museveni yennyini nti yeyafudde omukolo wandigumaliriza oba wandisoose n'oguvaako n'ogyewona akoze eki abaakulaga nti because yali yadde muntu omu ng'ate akyali mulamu
yada celebrating but yateno nga abantu bali mukufirwa families and families but nyine kintu chenna ulideko nti kasasiro no kugwa before nga tanagwa wabaddewe kitabo muwandikibwa abantu abafulumye n'abakomyewo era nga balina essuubi nti kasasiro ono agenda kukola ki kugwa mu ngensonga ewandiisa abantu bano kiyambeko gavumenti okutegeera bameka abasigadde nga balamu betugenda okuvuvuŋŋana nabo nawulidde sikirinaako bukakafu neŋŋamba bwe naaba nfunye omuntu gwenkyebuuzaako tujja kyogeramuko naye tulabe kati nze kyenyinza okubuuza gavumenti yeyayogedde nti babadde bawandiika abantu abayingira n'abafuluma nawulidde nnamba emu yabyogera ow'emboozi mukati ow'emboozi mukati yes. Kubanga nze kibuuzo kyenyinza osooka okwebuuza bwe kibanga babadde bawandiika abayingirayo n'abafuluma ng'ate kyonna ekyaguddewo kyasaanikidde n'ekyalo ekiriraanyeewo babadde bakozesa kompyuta nti information gye batypingamu erina gyegenda mu server room oba discovery nze kompyuta gye bakozesa oba akatabo oba peeni kubanga nsuubira bwe kiba kyaguddewo bwe kityo neyabadde awandiika aba yabuutikiddwa ne be yawandiise baabuutikiddwa naye abadde akimanyi nti bawandiika alina okuba yabuutikiddwa ekyo ndaba nga tekikola nnyo sense okugyako nga babadde batypinga mu kompyuta nti etwala information ebweru waawo awaasaanyeewo ne basangawo data oyo sisuubira nti kirina kyekiyinza okuyamba nga bwe manyi uganda yaffe olaba abantu bayinza oyingira kati enakivuba olaba nti bagizimbye mupya waliwo tekinologi naye bayinza ofuna obuzibu n'otomanya bameka abayingidde n'abaafulumye kati abali ku kasasiro ekyo sekitegeera byetaaga kunoonyerezaako eyaleese information oba waliyo ekitabo kye balina kye babadde bawandiikako ekirala kye neewuunya nti ebintu bya uganda oba obadde okyayogera nze kati mpulya submission yo okay ebintu bya uganda nze ebintu ng'ebyo nawuliddeko nti ate abantu bwe bamaze okubaako be bataasa ekyasinga okunsanyusa ye mupoliisi mukulu wa poliisi nze nali sinaba bitegeera bulungi mpulya kasasiro yasaaba naye akasasiro ataatya abantu nenga ndowoozayo n'okasasiro gw'okwata n'okasuka wali nti oba yabadde mungi nga kitrera naye neewuunya nti ate nze bwe nagenda okwetegereza nga ndabanga landslide oba ebisooto oba ekitoomi kibiranga magma oba volcano naye nga kino kyabadde tekyokya kyesinza kukubuulira oba kyavudde ku lusozi kitya kiringa ekyandibadde nti ebyebitoomi oba ebbumba lyandibadde liva mu kikko naye era lyavudde ku lusozi ne likka eri abantu ekyo nakyo nkyewuunya ekyokubiri neewunyiza omupoliisi gwe nalabye ku tivi ng'agamba bwe yabadde ayogerera babadde baakataasaayo emirambo mukaaga n'embwa emu kyanneewunyisiza kati nasoose nakulwawo kutyo baataasiza emirambo mukaaga oba baavumbudde emirambo mukaaga oba baataasiza abantu mukaaga kyokka nga n'embwanfu omukulu wa poliisi ali mu bitogi tutaasiza emirambo mukaaga baagitaasiza kufa baagitaasiza kuki ekyo kyannemye okukitegeera kati ebintu bya uganda ebimu nze bineewunyisa nti olaba nga bino bye bazze oba basengula abantu kuba nawulidde nti abantu bwe batandise okubajjawo balina bwe baabatutte be bamaze okutaasa abalamu yes bale batwala mu tenti mu tenti ate mbwe abantu be batutte mu tenti amayumba ge baalese nga nago gakyali malamu ate basanze abakungu batandise okugamenya nga kiringa pulaani yagala okubasengula oba okubajjawo bonna nga kiyinza n'okuba kyali kigendererwa bino byonna okubaawo kuba kasasiro oyo bw'aba amazeewo emyaka egisukka abiri oba kkumi kiki ennyo ekyamunyezezza okutambula saawa ezo mu kaseera akatono ako ne sipiidi kwe yaddukidde nga bwe bagamba nti oba butikitiki mukaaga oba ddakiika mukaaga yabadde amaze okusaanikira nze ndowooza gwe gwasoose okukiraba bwe balande slide simanyi oba baabadde abantu baazimbamu kikko nga waggulu ye wali olusozi lwa kasasiro nga yanyize n'ajja n'ababuutikira oba waliwo ekyamusindise sinza kikulimba naye bwe mba ndaba bijjize bibeerawo okugeza emabegako eri abakungu mu gavumenti balina ekintu kye bakola nga bakitandika mpola mpola nga bagenda balyawo ekifo olaba erugogaawo nzijjukira twabeeranga enakawa nga tulinawo ekidiba we twawugiranga nga n'abatunzi b'ebikajjo bwe baba baleese ebikajjo okuva eri enakawa mu katale babiteekawoawo ngera bakolerawo emirimu gyabwe n'abamanda bagenda balya mpola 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 mpola
ekyali ng'olutobazi kati baateekawo bizimbe. Era ne neebuuza nti ekibuuzo kye nali njagala okwebuuzaako emabega, ennema yatandika ddyo okukola mu Uganda? Waawo olaba erugogo wana wali Shoprite, awo wona lwali Lutobazi, amazzi gaayitangawo era ebiseera by'enkuba olaba nti amazzi gajjudde gatambula gadda sayidi eri ewaalinga lufuloba emabega eri. Ebiseera ebyo byonna NEMA yali tekola, ne kaakati abaazimbawo bo tebasengulwa. We nakivubo wano nawo lwali Lutobazi, ne bwe bateeka paaka empya n'awali ekisaawe nakivubo bbulu, ne bwe baali batandika okulyaga amasomero mpola mpola, owino yalingawo ng'abantu bakola. Akatale k'owino kaatandika mpola okujja, kaali kanene nnyo awo wonna nakivubo, naye kaagenda kafunda mpola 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 mpola, twagenda okukomekkereza bu hamtawa, naye ng'abantu basooka ne bakomplaininga kati bagamba omuliro gye guva, ne bateekawo okunoonyereza zonna lipooti tezifulumanga. Ne kino ekyakasasiro nze nkirabanga omuliro gw'owino, kyenyinza okugamba nkirabanga omuliro gw'owino nti era ekiseera kijja kutuuka otandike okuwulira bannyiniwo abaagalawo nga bagamba nti ne bano abaliwo baveewo, waliwo pulojekiti etambula, mu maaso bijja kuvaayo. Kuba so mu ndowooza yo gw'ogamba setup, it's a setup. Kuba byebyo ebizze bibaawo mu Uganda, gye bazze basengula abantu mpola mpola, ogenda okulaba basengudde nti ate Lutobazi ate waliwo pulojekiti ezitambula oluvannyuma ate nga z'abanene mu gavumenti. Kati ne wano kijja kutuuka ekiseera kuba bagamba nti bakitandise nako okutandika okumenya ku mayumba agabadde agakyali amalamu, kiba kitegeeza nti waliwo ate pulaani endala. Kino ekyakasasiro si kye kyabadde nnyo ekizibu, wabula ekizibu kyadde ky'abantu bano bavaawo batya. Ate nawulidde n'abagamba mbu kasasiro tanaba kutambula bwe waliwo ekyatulika, simanyi oba bituufu. Bwe waliwo ababadde bajjawo nga basima nga balina bye bateekayo wansi, naye mu kusima bw'ate kye tunakibaluka nalabye omwami agamba nti n'ebinyonyi ebyaliwo ku miti byabuuka mu bbanga, nga kitegeeza waliwo ekyabikanga mu ddoboozi. Kasasiro bw'aba atambula tasobola ate kukola ddoboozi, tasobola kubanga ne landi slides bwe ziba zitambula tasobola awulira ddoboozi nti landi slide ejja, kuba Kenya watera okubeera yezo landi slide naye tezikola ddoboozi, era enkuba etonnya n'etonnya ttaka ligenda mpola mpola zuu teritulikanga bomu aye terikola mukka mu bbanga. Naye kati kasasiro gwe baagedde nga kasasiro nze nagenza okulaba nga kiriringa bbumba oba kiringanga tosi, simanyi gye lyavudde mu lusozi. Anyway, bisinga tubirekere poliisi ekole okunoonyereza kwayo eneeba etubuulira. Muganange Edward the Great mtumiddeko nnyo Ssemakula Aziza omu Abu Dhabi. Tetujja kusuka wano olunaku olwaleero, mpozi muzeeyi woba olinayo akatalekeka? Sirina katalekeka, mpozi okubaagaliza olunaku olulungi, tubaagaliza birungi byereere, tuddemu tusisinkane nga ffenna tuli balamu, tusabe nnyo Mukama atwongerere eddala obulamu. Anyway, sijja kusuka waawo, mbeere bulungi, mweraba. Mweraba.